Muvubuka atayagala kukola waddembe okwegatta ku Nuupu kubanga Nuupu yatongozza ekisiyaga. Atudde mu ngeri ajja kulya ekisiyaga. Oba abaana ba Nuupu bagamba ekisiyaga kisasulirwawo tebakiwola. Omwana akeera ku makya n'atonda akabina n'agenda ne yeebaka. Kaakati. Owaaye, nga tokubye nnyo, toweemula. Kaŋŋambe. Kwe kubuulira ko wadde abavubuka batakola. Omuvubuka atakola. Tubabuuliridde balemye, tubakolere ki? Abalungi abatulaba, nina ghetto wano gye nguddeko naye nga mbasanze bali mu kukunguba gw'okunene ate nga kye neewunkiza nti waliwo omukulu amanyiddwa nga Mugisha Media ate nga birthday simanya kituufu kyeki tugenda kuba batubuulira. Essaawa zino babuulira batya okubanga omuyimbi Baby Deo yabagenze ku maaso nawankubadde nti ate wabeerawo okufiirwa ate era wabeerawo ate amasanyu ekyo mukimanyi nammwe nti gyebaleko muzeeyi kale kaakati ŋŋenze n'entambulatambula ne njija nengwa ku ghetto eno gye bayita batya bagita Amsterdam. Amsterdam kimpozi kibuga kyakyo ekyo Ekibuga kya Neverland. Ate mbira yagamba nti kabugu kabuga senene. Awe bigambo byenga ye mu ndowooza ye ate kujamu jya we ndowooza ye. Endowooza ye bandowooza ye. Amawulire agaleero omuyimbi Baby Deo yatuvudde ku maaso yafunye accident. Mbasanze muno alimu okungubaga. Kiki? Kitalo nnyo ddala ddala era tongera okukubagiza abafaanizi ba Baby Deo ne famire n'abooluganda bonna era Katonda yongere obasonyiwa n'okumusobako ebyamusobyeko Katonda bimusonyiwe. Naye nga ffe tumwagaliza ebisima byerere gy'anaabagenze kubaffe tetumulinaako kasajja kona ku mutima gw'anaabagenze. Eyayimba kawanga nkusanze ali ku nkwakyo muzeeyi. Enkwakyo eyo erimu kalungi ki? Nze nkwakyo sijja kulima nze nkwakyo nze ndowooza kiddako. Sijirya nti njirya lwa gurupu oba obutabeera na sente zirywa nkwakyo. Kuba toyinza agendayo n'osinika amanyo ne bakuwa paaka. Wakitegedde? Enkwakyo tulina kulya kamera nga tumaze okunyuka ku mirimu gyaffe ne tulowooza n'ekiddako. What's next? Enkwakyo kwegamba ekuwa obwongo okulowooza. Mpa obwongo okulowooza kiddako. Kuba mba nnyusa emirimu gyange mba ninda byanca nga if God will nga mpadde obusobozi nsobole okufuna we nsanikira enkya okusinga okubeera mu gurupu ne mu nkala. Mpulira bagamba enkwakyo ezo buli omu muyisayo wabaawo abajjira ne bava mu mbeera kyetegeeza okubayimusa mu butonde. Ne wabaawo emutuma simanyi okukola emisango ne wabeerawo ki? Buli omu n'endowooza ye mamiro saagala nkulinda buli omu ayina endowooza. Kubanze ky'olowooza si ky'endowooza n'ono ky'alowooza si ky'endowooza buli omu ayina endowooza era ne mu kibiina twabeerangamu ne batuwanga testi nga batwawula buli omu n'atula mu desiki ye. Oli mukwano gwo obi oba ogewo n'omusindikira n'akugamba ennamba eno n'ogimuweereza era n'alaga nti bamukubye spelling yafudde spelling nenze nga mpise kitegeeza buli omu ayina endowooza ye. Kaakati wabadde omuwere agatrendinga ku nsonga za bugingo oyinza kuba ozoogera kwoki? Oyo bugingo ye si musajja mu basajja nkiddamu n'omulundi ogwokubiri ye si musajja mu basajja. Ye mukazi mu basajja. Kimufuula kubanga si musajja. Kimufuula kubanga si musajja. Toyinza kubanga wakeera enkya n'owe wasi omukazi n'okeera enkya ate n'otandika okumuunisa mu bantu ono ekikulukuta ono ali bw'ati kitegeeza gw'oba toli mu basajja era mu basajja abaakabi gw'obugingo tetukubalira mu basajja abaakabi. Waabe nabibaddewo nti ate eba bodyguard ayina bodyguard we n'abalaga nti ate simanyi bikyani yabikola. Ebyo byo sibimanyi nze siyingirira bitankwatako. Tobimanyi mu bufunze. Wabeera ku nkwakyo oyo nga kwefuula kyenge siyina kwefuula kyesiri. Ate nga zakiwuya nti olwaleero mazaalibwa gakyaliwo. Kyali wange mazaali wange naye nga ye tanaba kukkiriza. Nti mazaali wange? Mazaali wange. Lwaki mukozeeko emikolo? Anti tanakkiriza naye bw'anaagamba nti leero bannaye birthday yange era tujja munaaza tumwagaliza ebisima. Naye bw'aba nga tanakkiriza guba musango. Nsuubira gyo omuntu okubanga akkiriza nti mazaali wange nakkiriza emikolo egimukolebwako naye simanyi kyekibala kinammwe ate yabasinzizza amaanyi.
Munange tayinza tusinga amaanyi kubanga singa tusinga amaanyi teyali tuddemu. Wagambye? Ya, naye kitegeeza naffe atuggyamu ideas naffe tumuggyamu ideas. Tegeeza mu bufunze together as one. Naye oli bw'aba tanasalawo nti mazaalibwa gange lwaki oyagala omuyira amazzi nga tanakugamba mazaalibwa ge. Maybe nga surprising nga gwe omanyi nti mazaalibwa ge. Gwenga gwe tusoka kulabira ku gwe tuyoke tulabe tukole ebyaffe. Kamunoonya kasoka tubuulire kigenda mu maaso. Alright. Omukulu. Oli oja sepa. Mpulidde leero mazaalibwa go bikyani byonna soka onyonyola abatulaba wazaalibwa mwaka ki? Wenye emyaka emeka. Kumanya kusajja nnaku zino mwafuuka bakazi mukweka emyaka. Gw'oyinza okukola ekisa. N'okuvaamu obuyaayayaayi n'otubuulira emyaka emituufu ne tumanya we tutandikira. Mazaalibwanga mu bintu byammwe nazaalibwanga 2 1993 ng'oli muto nnyo mbula kalevu naye ngwe birevu bibirina byasopagulu byamukera bukezi kati olwaleero mazaalibwago mbadde nsaba ompeko ku feedback ayo obaddewo otokusinzira kati wano wendi baide wano baitawo batya baitawo wa mukulu ki wa balaxi ghetto mu ghetto ghetto bagiita kabuga senene ghetto eno bagiita batya ghetto ya sezara bagiita batya ghetto ya sezara chiwanuka okay chiwanuka ashagaza otenda nyo kuwangalira wano wanyemera nnyo nnyo kubera mbayaye mubayaye oba onyumira bunyumizi kunyiganyiga byane bibabiriwo bennina bammala mbadde nsubira ku mazaali bago kubangwa ine byane bikotoledde engeri gyobera kabuga senene pwita gaka kaita senene sinaye nange sikategera bulungi naye kirungi nankutte nnyini nsaagala mulaga mbeera mbi era kyekyana kyempise nakyo soko babuulire embeera z'abavubuka gobaddewo tokusobola okubanga ate mukama 10 paka kugina emyaka baddewo nga neebuulirira ng'omuntu n'engeri gye nnasomako nemalako ekyomusanvu obwongo obwo obutonotono manya okugenda n'ensiimuula kuwaakaaza osekweneesesefeyo gye nsiimuula nenfunayo ebbiri ezimbeeramu nenfunayo ennyo essatu n'empisa ogambye osiimuula mu waki ensiimuula eyo kuwaakaaza oseeyo olumu ku paaka gye mbaafunye akalimu konna waayoko n'ekizimbe ng'ekyo nga kyetaaga kusiimuula supamaketi kuzishere eyo nsyetaaga okulongoosa kakati abakuwagala bakusangawo banjagala bansanga nnyo okusinga mpangalya nnyo kweyapooti entebe kweyapooti entebe naye bannange tuli kuki gy'obeera soko nyinyonyolemu olina kyogambye nti wali akazigo olumu ke nti batera okunsangamu ne bantwala abaagala ng'ende nsiimuule ku ntebe nga ofiisi enkulu eri ku eyapooti entebe gy'ova mu ofiisi n'ogenda n'osiimuula eno wali badde munogi nnyo neweegatta ku amooti kubanga olugendo lwe tulimu simanyi olowooza abavubuka lugenda balekawa olugendo lwe wa diversion eyo sigitegedde kati soko nnyonyolemu omuvubuka atayagala kukola alere engalo oyinzamu amagezi muvubuka atayagala kukola wa ddembe okwegatta ku nuuku kubanga nuuku yatongoza ekisiyaga kati buli mu ngeri ajja kulya ekisiyaga oba abaana ba nuuku bagamba ekisiyaga kisasulirwawo tebakiwola omwana akeera ku makya n'atonda akabina n'agenda ne yeebaye kaakati katokubye nnyo towemula kaŋŋambe kwe kubuulirako wadde abavubuka batakola omuvubuka natakola tubabuuliridde balemye tubakolere ki kuba bonna abagamba omulimu ogwange gwenkola bagenda kudduka omuvubuka ki gwogenda okukezamu bino okugula ebisiimuula agenda asiimuula tebajja kusobola kukolera kati amazaalibwa ago nkusanze ne bavubuka banno baabano
mbadde nsubira okubanga olina omukyala family yo ya just celebrating lwaki osaze okubeera mu ghetto amazaalibwa guno gakulize eno mu ghetto bwemba sekwekeredde gwe mukyala gwe nnasiima Mazima. Emyaka gyonna obadde ogiwangadde naye ange lwagamba nti omala n'osuulirira. Mazima. Era kyemanyi bino ebinaba biwedde ojja kukwegattako tusobole okukola ki. Ba watumizza amairungi tukugamba. Naye bannange ono gwe nakyazizza olunaku olwaleero nange simanyi engeri gye nsaze nga baakamuuko simanyi oba yanywajjamu kawala gi naye nange byayogera byennyini sikola ki. Tubitega ate nga ye mugole w'olunaku olwaleero. Mugole owolunaku olwaleero kyovola abasazeewo ne ngamba kamuteekeko mu ghetto omanyi mu ghetto netuba ne life ez'enjawulo so mbeera nga nze batuusaako nti abantu tubeera ne life ez'enjawulo wadde babeera mu kigaga tebamanyi life zife eno so ate okubeera mu ghetto tekitegeeza nti omuntu aba teyeesobola nsuubira bano abavubuka bonna mubalabye banyirira bulungi nnyo tebalina buzibu omukulu nkusanze ne birthday boy Birthday boy, you were. Mama, it's an impulse. Birthday boy? Still, Mutomula, but more get it. Chovola, Wanga, and Chibuza, where I'm at the Mulaba. Let's all almost say that to Yambako. Same movie. Master Mugisha made the nickname Masana. Masana, almost same as a web zimbe. Never nag about a manabadi, almost same as a web zimbe. Oh, no, go one way taz. Alimuquia Gayaga, and when you walk was a simulator, Mutomera and Pola. What bay you? Yetaka bakazi balina mukasene. Si kubakazi. Emirimo gye. Jabeyimu. Okay, jabeyimu. Ojja kusimula. Bamusasuza $1. Mukanya nare tujjanga oli wabigere nnyo n'omulaga ndi. Lokuba omulabi ano emirimo n'omwe. Wabelewe mukazi nga inasereze nga agenda kukuwa emirimo gya waka mukulu ogikola. Naye nasema mukuteeka. Ndi kya. Simula ebizimbe. Okusimula ebizimbe kati aba yeesiba bbiri kuba ka senta ka bazadde ke banteekamu akatonaaha enewe abalungi abatula banyongera okubajukiza nti iri ku Miracle Media yongere subscribing likinga commentinga notification bell ogimpeera ekigalo ntambulira mu ghetto wano naye nga nkugamba nti sharinga commentinga notification bell ogimpeera ekigalo anti buli omu wakona abelenga amutuukako so tulabe embeera gye tutambuliramu eri mu ggwanga muno tubeerayo life ghetto netubeerayo upper love baba babiyita batya ababeereyo mu kigagga zooni ere nga kugamba abaana bali mu ghetto eno banyirira kitegeeza basobole okwetuusaako buli kimu kye baba beetaaga omukulu gye baleko kusanze wano mu ghetto omagiitaani yamanya ngeerabidde amusadaamu kugambye sala nako ghetto erina amannya mangi ngeno naye nga nkugambye tuli ano mu bwengula ndoza bannange ghetto ndoza mugina babanywani so ghetto bweto weri mu butufu bwayo ate nga munnanga twalina obulamu obwenjawulo yiyo noza mugira genda baba mbikule ku screen ziri baze okulowooza mwena na screen mwenyezi okulowooza ate tugamba ghetto abamu bamanyiza wansi mu bisenyi eno bagambe kalina tuli mbengula mwenye ku rooftop Ebo je kiro buli kavera kaka. Ani mu kamao. Ati, yera kama ba. Eh? Kama wo makazi jaga muamuli. Baba nyini gwe boss. Ne banange. Nza ne omunyizo kusanga ghetto ndoza banange TV iyo mugira babanywali. Eh? Aga mutalo. Eh, eno ghetto sigira banga. Naye nga abantu abagirimu banange baide abalina obulamu obulungi. Omukulu. Sanze mu ghetto eno olina omukazi abakazi ennaku muno bannaye nga babulumi batya embeera zaabwe
Zitia. Salama sikuwa na gana. Ogena kwe sabuna. Owaka. Musafa tukuteka mwitu vya mwe. Nenti chitegeza tobo genda kumwe msaza mwe mpinde yo gila kwa. Echita la mero chuwati. Echita la mero. Echita mwe mwe mcheza. Echita mwe mwe mcheza. Loku fubo kuzi ni akusami. Osama mwe mwe mcheza. Kari watu ya mwe mwe mcheza. Watu kila kumutufu. Oloza obato wedeyo. Ebisele ebisele wala. Kwa ino kubeira uu. Mwine chile kufura kisi kwa kisi. Mwita kena kuroza mbele ya sex. Mshagea. Mbamango ni mtu nubizu vado. Kwa mbili ya wakati ino uza kweba kwa unyo wako saa wezi mwina kukola kisi. Mwini sila wili ya nisa kato teke mbani. Ok. And mbeda unetitoka de kuhula ifuyo mwini baby deo. Gwabado mwanyoja. Gwabade fani wangu. Gwabade fani wangu. Gamba mbade fani we. Mbade fani we. Kwa nyimba za imba. Za makulu. Ebisele ebisinga omuntu abata kwatulidde. Nene uliza kayimbo soka jamu ekyo kola ki? Ekyo kuyiga. Ekyo kuyiga. Kila kati ngo nyimba nyimba ko bakawanga. Ani ambi kudde ko bali. Kaya nga bimwe ebisinga. Okay. Tegeza to omuntu abana abantu abalina mitu mu bidomo bidomo ya. Eta ko kufuna akasengeje bali sengeje ya no. Bafuna ya kola ki? Kola ki. Oyinara ndi ngwe de shitisi ya. Naye tinyoledwa. Wamu neba nafe. Nengu bao gula mbwe utio katina batu baka jiagi. Fenadia kubu. Fenadia kubu yiti nanga. Yes. Kwa kubu yiti nanga. Kwa kubu yiti nanga. Mimi kwa tujia kusasila kwa wuba. Amazadewe, baganda. Abana. Abana be, mchala we. Tumugamba msore na yagu me. Sibwe tuwe. Yanga ugele kubaba na baketa haba wala. Echo, chifu teko. Embele zisoma mbanda fama mbanda. Kwa hila, naba kuru wata tuka wutusi mbanda wiki. You are welcome. Kwa hila, siza fuga skate mkampala. Kwa hila, siza fuga skate. Na hila, kwa hila, kwa hila, kwa hila, kwa hila. Kale, shakabi. Wabana, wana mba kumakuma mtu, ababela mugeto, kusobolo kubanga. Baku ita, to develop themselves. Huh? Instead of being lazy. Mugeto munavama nyiromo okuweka ku munne. Kyekyo kwe ku makumo gamba nti bakulabulana. Okuweka kicho tegeza okuweka ku munne. Era mbadde nsaba ko omukuba kyala bo mugeto na soka beko ko byatangaza deni onzirire. Okay. abalonja batulaba nga wembagamya ti olwalero nayitidde ko mugeto wano geto bagiita bannanga manya gaayo kakati Amsterdamu tuli wano mu Amsterdamu ne mwebyana obirabye naye bannange nyabo jabaleko chingwa nkanze nnyo ogadde onkuyitewa yambereriwo Bogambi. Kusanze mugacho muno bulambu agacho obukuyisa butya. Bulambu agacho okutwaliza abamusi bulungi nyo naye tubeera olwambeera na ku survive. Na ku survive nga ngo omuntu. Ebisale ebisingoloza bichi ebisinga okudukanyizibwa wano mu ghetto. Ebintu ebisinga okudukanyizibwa mu ghetto Tewali kyamaanyi just kubeera wo ne twekumaakuma ngo abamu abasinga tulina ebizibu byaffe tukubeera mu bantu mu society erimu abantu oluusi obikendezaako n'otaggwawo nyo Okay, nkulabye okwakya bakuyita kukwakya bwekiri kati okwo kukwakya kangambe okwagala otya watandika otya okubanga otandika okulya amayirungi ago owaye tebyali byangu naye ebiseera ebisinga tusinzira gye muva nti obeera oluusi ofuna gurupusi ne zikwonoona oluusi oba n'ebizibu byo ng'omuntu kati nze ng'omuntu bino byandimu esawa zibimaze mubanga lino ebyokukwakya okukwakya embeera gye ndimu mbeera etya mbeera oba nti ogere ntya embeera y'okweyiyiza ku Musajja. Okay. Kwa watu ina musajja alipamane. Shitende. Kati weyi ya mungeribu etu. Yes. Okay. Chatu ito kwetega.
kwekwetega naye banange kati obulamu buno bukweseza butya obulamu si bulungi nnyo kubanga nesente tukola site zibyo tufuniramu ebizibu bingi oyina okubeerawo oyina sasula rumu mwobeera ate olusonga sindikira famire mbeera nekijja nti obusente ofuna butini naye ate ng'obuvunanyizibwa era oyina okusigala ngaokwasaganya kati abaana abawala abatambulira mu eyo embeera oyinza bagama balina buzibu ki oba oyo tanaba kiyingira oyinza muwa amagezi ki omuntu yenna tanaba kiyingira simuwagira kiyingira kirimu ebizibu bingi naddala nga nze atufunyemu experience yakyo bakuyita mama ghetto no siri mama ghetto lwakubanti lwakubanti nze queen mama queen mama queen mama andokusako queen mama mami ghetto sitecho okay subira batulaba ate nja kubanga njija mu full story tonekweka akawonda byeko nja kujanga njija mu full story togere wawo twatandikira wa okutoka ni wetuli yetu kivuddemu tutebyo na twabengerje tuze kwatu baumba insonga zino naanze chempa abawala bonna bali mu mbera jendi kufuba nyo kusavinga kasente asaba kufuna yoka business ukivemu kuba bitumenya nyo oluswe chikola lwa nakola nta nebuziba no gamba bunzi bili deni no nyonya sai okay so gamba sitino twaliza ata abalenza abasinga ba depending ra ku fene chitya nti oyino funa yo goya gala ate onda chaina ngagwage no muwa ate gwage no muti kamolombe naye nabo bayikokola tagenda abalonja batulaba mbagambe leo natiddeko eno mu ghetto naye nga gwe wenna beerako wonkinge every show gye nteekayo mukwano giraba olw'ensonga nti ndeese byakuyigiriza gwalina omwana omuto omwana omuwala omukuzizza otya omubuulidde otya groups ezo za njawulo mulimu ennungi n'embi nga mwana muwala watunyonyedde so tujja kuba nga nkomawo mu full story ate abeere ngaatunyonnyola infects zasanze na biki byonna tujja kuba nga tubyekaanya kyekimu ekituleetedde okugwa mu nsobi nga okay. Kwa muzadde okuteera ensa kuba kibo kituufu ekyo kale ng'amagana nti pologamu yaero yabadde ya mwana mulenzi birthday boy amanyiddwa nga Mugisha Medi aka Masana sabo sibula batulaba tuva wano bannange mwenna mbalamusizza abanjagaliza balina abalinayo amazaalibwa olwaleero mbadde mbasaba mujje emakinge bigidire emakinge tunyumirwe abakokya bakwakye kale so ekyana kyona kyongere okunkuuma emyaka gyonna nga bekize kinkuuma kirungi nnyo ate obanga olina omukyala kiba kirungi nnyo ekyo yekuba omusajja alina obuvunaanyizibwa alina okuba n'amaka okusinziira ku myaka gyo gy'olina omuntu yenna alina okuba ng'alina omukyala so abatulaba yongera subscribing ku Miracle Media UG wanuwoka wotusanga wotusabulira ate ne tuleta ebyamakulu ebituyamba gwe wenna alina kyafunyeemu yiga ate commenti nga wammanga awo kwalekewo ekirowoozo kyo big up.